okwanjwa nembaga kukutusibwako City Bridals kukamukamu plaza Mwexil Vocational Training Center kuchitebe cha feka ule bombo omu kwano lero jangaro tegerenti wampamba wotori siria senywa zesebaka nyabo uo. Betanga to sec reception obugombi obugombi wa digisiri we wasoso okulaga nti abagole betulindiridde batuuse laba bwe gukulesa wabazadde mama ne tata boyagale nnyo we nogena noyo gwe walaba oluvannyuma oh ye yakulira makamalala nawe ne bakuzale walala. Reception in Kalaya Madrid. Mchalono, Mchalono Delphi, I know Kwano Kwenjolo Emirid, Wangalanzi Mungi, Atelangiraga, Omsai, Kujito Mkwano, Mwamwe, Mahinga Lange Tena Kudamwa, Ilo Kwaiti, Kofti Mwafukino. Nafunye Nange Omolongi, Nansuwe. Kolaba, your wedding arch. Tika tika na kuzine juice tutibachi asala usazi kagua mwabula bakula una kaji kaji akabela kaga ntiba kudeo nitisemi pia bakudeo ola mofia ntiba kudeo isule mpia na mwabula we mwabula decorators ina ache na kuzine mwabu ya kola omutima neguwa motefu neguta yuga cake nakuba tadeko shouting colors. Tenga, mwesu machuwa chuma niti kutulimu rainy season, watulimu visera vya mkuba, kekibati tele do, katinti ya kenja ulo. With every year to olola, itungula, mungala kwa hana kujitungula. Ankakasi zamu vya kola, kumuti mane guba mutefu, mbeguta yuga. Ninakusa zamu kwa no, kungera te kumugondera, okufuna valingo. Chosi changu owesi kwa hata muendo chintuline nyoku kuma wewomo musinganye yotabu gwe batenda kuya gala bomo wetembe chimugumi antobo mwesiga nomu kwano kwa kumira temu vampulungu haitebo yawe kwa deko fresh white flowers nungi nyo kwa zile tirokusiko muko nungi eri abakole kwa bulanga bayongi deko ni green kwa anga green animo kutunulila hati langa green ya wadako watakana ulongi ni wabusubi mumbaga ya wajira kwa njiwa wailu wachite outdoor wedding kankuma wuko gira kwa nyumera reception ya mabilibano omulabi wa Delta TV bananga bantu bachagenda maso pera ngabakola embaga ezebay naye nembaga mpitirideko omanyiti kuliko zidigi zigenze ziita mu kibuganga zibakolere kubo ntuleko chugwe baika uri stede jitulire munsabire sigwasi manyinde zitula ko kati chichi chokola wano tuba tugoberera mmoro kazino nga tuzikuma mujamu tubayisa mujamu netunyi miso mukolo. Okay. Kakati eno company bajitani. Bajita Mike Williams. Okay. Umugole mutani ko muvuga kuva ludda wapaka uwa. Kuva watandikira mu gardens, mu church paka ku reception. Musaluni te mutandikira yone musaka ne muzika ngawo muzake. Yes, wonaye wonna tuyitayo ne musaluni. Okay. Bale oba muvuga mutya. Ii mama nandi jitudde muko. Naye mame nime kuno cha kutula koko bagole. Mhm. Zibaza kubawerekera. Zibaza kubawerekera. Kale sebo bakone ko babayika banno. Batumide bona banange benkola nabo bonna. Zigenda kugamba ono nono nebe narese waka. Ndi kudenta ti. Kale we bale nyo sebo. Kale bachagera maso nokuma anto wulira anto wulira labo no bwankanga. Ezo zembake zebay babera basa ebintu ngatebagala kumanya kubanga omukolo babera bagwe chagekera ochala ba Delta TV tukole obulijala ba Delta TV abagole bayine ngeri je bagenda okubera nga babaniriza mu ngeri eri so special eri wayimiride yabasajja eno wayimiride yabachala atabachala banyumie bamba de uniform chimwe ba girls. Hello Sherita, muli smart. Thank you, Nolly Smart. Kachirachi mwimiri dewa. Tuneza kwa nza wakole.
kuba ina ko luganda oba mulimu gwamwe gwakwaniriza abagole mulimu gwa fe gwakwaniriza abagole kachimwe baba itabani batita ba diva links ashes okay yeah eba ashes baniriza na abagole yes tukola bule chimu tuaniriza abagole tusavinga tubayamba ko mbuli chimu chebetaga chiyamba chiti omukole echo chiyamba okubanga families te aba family te baina kwenyigira mbine ebintu ngaku amanyino parking emmere habuli chimu tubayamba ko ne bano bampisa te ba parking Kale mkono kati mugena baniriza mutia mugena zina mugena kubandu muziki tubanize tukubenga lo tuzine ndogenda kono tya mwana gwe ngenda kila like down then kono yaniriza yeah Kale dear thank you Kale mwe bali kunyuma Kale nyao Kale katulinde nye ne maze nyumba ne bweja Ata maze tukumanye Kale bambi katabengeje bagende kwaniza mu abagole ochaine nsongazo nokupera ngola ba Delta TV tukole banange bakoze decoration bakoze cake bakoze wanu bagende okusalira bagenda kugula kaji bulijo basala busaziye ni banondoza bagenda kugula obuguzi kaji oluvanyuma balyoke batambulire ku red carpet etegeza buwanguzi haha bagona wangu radio msanjo oyo ne mukazi oyo oli mfumbo obati oli mfumbo sili mfumbo naye ndi engaged Yes. Hey, Chani kizako leta chi. Ke. Ke weche gende. Toba unkwa gara nyo. Viva nange njaga lonzi kirize. Unkwa nirize. Oba unkwa njulire. Omwami no mchala. Ba. Kazibwe. Ba kazibwe. Ama tu mwaga zibye. Ni mga kamwe kuwe mbaga. Sime chini. Yes. Congratulations. Thank you. Wevu gide mchala mama Raji. But in the words that is that's almost security known. Badda kuvuga baje uliro tya Burundi nyera nze smiling Ngacho chanchobani atomera Arrested Bana inga munyo midolo na kumgole ngo nyumye nyo Wewe bade kufisi Kaka kalunji kavudeyo Wewe bade kufisi Ona kulutambude ngabo bado ragala sofa Yeah okutwaliza awu kyatambude ngabo mbadde ndwaga Bolengeza boli botunula yokeri olabanga buli chimu chiri oke Chiri oke Umuchala yababa deba mkuletila wali mwagena mwuku wimbaga wabadolo waza chisewu. Vile waza tupi wabade wala nyo kwa anda wabade manjira bayina uku mwaleta. Nga nyebwe bako labatia. Bayina uku mwaleta. Ngo chimanyi bate kwa kuku wimbaga. Yenye. Chibi yoko zebi kuanguza umami wamu isi zote ya mkwano. Umami wange mu isi zafuru unji ndi mkaka mate mwagara nyo. Ito chokere ngo mtu nulide. Mkwagara nyo. Isebo biche bimuwanguze omutima gwosebo. Binji naye muntu mulamu mukaka mwate mukwatampola. Amanyengeri yo kuyisamu. Ge mazima. Mazima mwena banga ki? Emyaka giri nga mukaga. Kitegeza ba baby we bali oba baby. Tulina babiri. Babiri. Tusubirayo aka honeymoon mugole. Yes. Sure deal. Yes. Muga ngenda kuongera abana mutululiro. Ngenda muongera balongo. Kale bambi kati embaga mwajitegeka banga chemba begasebo embaga twatangira jirowoza ko mwezi gwa November mwaka ogwedde nene soka tupozinga nga tutidde okulonda nachi kati okulondo bwe kwagwa ne tusitule eche mukiddamu ngoteka omuku embaga muweleza kayimba mwami omukwani ne kayimba kuyagala olire Mweleza, tonefuri ya basiva chakulani. Ochitegero, inakola inje wandi ya gade muimbi na mkwano. Ochikatilize, ochikatilize ntitako. Kasiweka kasa. Kale gwe mweleza, sewa na wakako. Akange, kandivade ataito sijimanyina yika, beti mjimbi chua. No, wa gospel. Beti na chibuka, beti na maganda. No, ni mama wa baby Gloria. Yono, hemba wakaita yono, gwenda bagambanga. Kagamba. Nkaloweza nko zente, malika jukida. Kagenze na ye, nkamanyi. Tuja kunonya. Kale mwebaze kubantu, tubaleke. Twebaza abantu bonna. Abatubeeredde wo okutandika lwe twayanja ensonga n'abatuwadde ku ssente
n'abakoze emirimu abakoze guno nabaze munayo osobola okutegeka bane batajja bayinza obutajja kale akasemberayo ddala ani asinga okwagala munne nze yetayogedde ani asinga okwagala munne fenna tweyagala ekyo yagala kuleeta butabanga kikumi omwagala mmeka percentage bagigaba mu laavu kubanga kiri kya katonda wangi semwagala mu percentage omwagala kuva ku ntobo y'omutima gwo yenyavu mwasinkana ku ssomero oba mwasinkana twasisinkana Rubaga mugenze kusaba bulungi kale muni yagala bakutwalewa ekyo kyama kyaffe ayinza okwogera n'okyusamu n'omanya wajja ayagala abateesi bangi bayinza otugoberera naye nga mugole wa mawandi agadde akutwalewa ayinza okyusamu naye wandi agadde njagala nkole surprise yaba alaba gyantwala mugambe gwamanyi gyontwala gwamanyi gyontwala nze ndiwo tova ku Delta TV abagole bafereka tubaleke bagenda kuba nga bayingira abantu babalindiridde dda ba ashes babalinze nkwegamba naffe tulindiridde naye bambi nga bwe tukyali wano nga tubalengerayo bayingira n'emmere nayo tujja giri abagole baleke kunyiga wamasi kyekyo nokupakinga bapaki tova ku Delta TV tukole omugole omulaba era anyirira bulungi ayambadde bulungi namulabiridde bulungi selection ndoozo ogiraba anyiridde bulungi nnyo omugole waffe yenna muto kwegamba byonna kiri bulungi alidde yalidde alidde anywedde kutuzi kwegamba kati mubobevu bulungi agenda kuona bulungi dansi era ojja kuba omulaba mbaagaliza mireme mu bufumbo baabwe era mbasabira bazaala abalongo peya nga mukaaga nedda nnyabo siri mufumbo sinoonya siri bwomu naye nga sinoonya no best man naluluyina ebyalo ekituufu nina naye nga nange natera okuba nga nyingira ekintu ekyo abagole baffe tubaagaliza obufumbo obulungi tetuyinza kwongerako ekyo kyokka kyetubaagaliza kuzaala baana kubeera bulungi mu bufumbo kwewabula kwetrustinga mutumiddeko mukyala wange bamwyita mama malik bamwyita mama malik mumatira nnyo ate ngenda mukuba embaga ngayo nomulongo bwakoze nange bwe ngenda okikola kamuso bimwetokote okitegeera omukwano leero